Kale, mwebale nyo kubanga mtu gobelida, tuli ku Uganda ni lifestyle. Nze wa Emmanuel, mwebale kubelida waje muangalida. Ni ya Calvin Kayanja, mungabili join the session, tujibawa. Ajana haba temela temela mkubi, nsonga za mwezi tambula ndalaba nafe, avali ya bulaya. Mufuna mwejo kuhiga, nebisi gande. Nyo kubanga mtu wali za kubula mpula mpula. President, uliotia. Ndebolo unje. Era ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle. Webali nyo kubanga tukubelida. Amen. Oli bulungi? Ndi bulungi. Oli ng'omulwadde nkulaba. Mbeera y'okulamu ekyukakyukamu. Naye sisobola kweteekamu abo abayi. Okay. Awo kituufu n'ekitegeera. Kale, tujagenda mpolampola tondeega ennyonzi ndi mulwadde. Kaakati, nja kuwona. Ekiriwo, njagala tutandikire ku baana abasindika sente. Abaana basindika sente okuva ebweru. Baina bangi nfuna complaints zaabwe. Abaana babatema nnyo sente. Abaana bagamba emisolo mingi bisusse. Ebyo juzi awo yangamba yasindika okukadde yawa baba okukadde mukaaga. Enogwatuka butaano. Olwo yangamba kuyateeka okukadde kumi. Bwatuka musanvu pointi. N'abalala sente bazitema. Abaana bagamba bakola obusente bwabwe bugwera mu misolo. Kyokka nga balaga nti eri bw'oba osindika okuva eri rates ziba ntono. Naye wane Kampala kiki buzibu ky'obukola ki? Obuliwo. Balaga eri babatemedde carrots katono lwaki wano sente bazitema. So, ekintu ekiri ku sente naddala Baganda baffe ze bakola ebweru nga baagala okuzisindika wano. Complain naffe tuzifuna nga bagamba nti sente bazitema nnyo. Naye kansoke mbatangazeemu. Nti nga tebannatema sente zino nga tonnazisindika. Naawe mwennyini olina okusooka okutunuulira exchange rate. Kuba abamu mubeera mu mawanga eyo yonna gye muwangaalira nga bw'okwata olukumi lwayo looza ke kakadde mu ze Uganda. Kati n'oziwa omuntu n'omugaa nsindikira olukumi luno nga gwe kikuli mu mutwe ng'olowooza nti omuwadde kakadde. Era bwe kiba. Okiwulira bulungi. Amawanga ge muwangaaliramu gonna sente zaazo bw'ozizza mu ze Uganda. Either zikendeera oba zeeyongera. Zi exchange rate tugiyita. Okitegeera. So abaana baffe ebiseera ebisinga oba Baganda baffe tebamala kutegeera muwendo ki sente kwe guli. Kati oli n'agata exchange rate n'agatako ne service fee gwe basindikira. N'alowooza nti sente ezo batemye enteme. Tebamanya muwendo. Tamanya muwendo. Yoli bw'akwata akakaaga nga bw'ogamba. Nti oli bamba ya bamu akakaaga ke Saudi. Ngamanya obukadde bwe mukaaga buli Kampala. Obukadde bwe mukaaga buli Kampala. Kansoke mutegeeze nti bwe bakuwa akakaaga ke Saudi tezibeera nko miliyoni mukaaga za Uganda. Zibeera miliyoni 5 n'okukka wansi. Kubanga liyalo ye ya Saudi emutebeerangako emu ya Uganda oba 10. Okitegeera. Bwe bagamba nti bakuwadde olukumi lwe Saudi Arabia wano either okusinziira nga ku rate bw'eryo yinza okubeera 80,000 oba 90,000 eza wano e Uganda. Kisinziira rate. Rate kikweri. Buying and selling. Kwe bagigulidde ne kwe bagitundira. Okitegeera? Kufuna. Kati omwana bw'akwata sente ze n'agamba zinsindikire. Ye kimuli mutwe gwazikuwadde bw'alowooza nti bwe zigenda. N'ennyaze bwe zijja ottuuka. Naye erabira nti sente zino balina okugyako eza fee. Service fee. Balina okugya nga service fee omutadde wabbali. Naye balina okugyako exchange rate. Ezibatema. Kwe bazigulidde eza Uganda kuba osindika foreign currency. Kwe bazigulidde eza Uganda. Yes. Okitegeera? So kati awo basooka okuzisiza wansi. Bwe bazisa wansi ng'owaddeyo kakaaga oyagala kajje ne zifuuka 5,580,000 olwo 5,580,000 oli naaga nti sente zino kuzisindika 5,580,000 nja kuzisindikira 3,000 n'oba ng'osigaza 5,500 osigaza 5,500 eri asatu bagatemyeko asatu gabulidde mu exchange rate eyo ezo nkaaga zigenze oli naaga nti bantema nnyo kati ne Uganda west sina basigadde akati wane Uganda ate actually sente ezo baba zisindise. Uganda tewaliwo sente ze batemera wano zijja nteme sente ezo zijja nteme
Era njagala nnyo omuntu wa gavumenti nagenda mu banka. Nga kuliko ebibiri mu ataano nesitabisanga kuba ne batampa ezo. Era eziba kapapula ze bakuwa. Expected amount. Ekitegeeza abantu abawoza sente zino. Tebalina wano mu Uganda. Basitemira makati. Kuba one. Engeri gye tutalina kya kikolamu kyekino. Ekisooka ezo banka ezitema sente zino. Tukale tusobola complaininga ku Western Moneygram na basigale. Ku Western Union ni Moneygram, Express, Sendwave, Payweb biliyawo bankers companies nyingi transfer. Ezisindika sente zino. Tuandike tusobola complaininga ku lwa exchange ku lwa service fee wabwe. Ntoba bajjaka abantu sente nyingi nga bazitambuza. Ne banka ezo siza wano mu Uganda. Kitufu nezi na branch wano. Ate ne sente ezo government ya wano siye zikola ki? Siye zituwala. Fetusoloza company zioperating ila wano? Iye zioperating ila wano. Ketusoloza boze bafuna. Kaya kubaka dibobo ya galo kulaba akabi. Akali wano. Mane guramu wakubileke sente. Uchimendi office mwafilika yon na wano ili mu Kenya. Kubana isi kili tuchitufu. Ochitegele. Wano tewali iwo. Osanga wasanzika hapa mbanka. Iye wano Western Union. Te ina office. Obusanga busanzi hapo mu banks ezenjawo ba agenti babwe ezo zona send wave tezina wano sente tebaina wano office ne just nti waliwo ba agenti babwe abakozesa app yabo okay okitegera so ne wesanga nga wadde aba bavuzifunye mu okunyigirizibwa tetuina je tusobola kulopa kwazo baba bidde ka abantu banji okimaindi owereza sente zo ku Moneygram nogena mubanko kuzijja ya abantu abakola mubanka bonanda bagamba babbi. Bakola mabanka wana Uganda bonna babbi abo bavubuka sente ze baba sasu ateziba mala. Bogenda ne details zo bakuwereza sente zo zijjayo. Bazikube bifananyi ne baziwereza baferi banabo ne baduka kunasa ne baforginga identity zo. Ogenda uli ya sente zo ngize nyini nga bazijide mu banka endala. Nenga atafunye details ezo. Yo muntu akola mu banka abadde nawo mu kifo nyi yaba amazo kubo bipapulo bufananyi nokutegera ani gwe basindikide sente ne code ziki kati mwembulize kibuzo esoka kya byonna omwana ono akola sente zo mbulumi ayambiddwa atya era budde ki bwe balina okusindikira mu sente esoka egezo nongamba nti batwale ngo budde basome emiwendo gy'ensimbi nekirala nabo walabu wenyini tebali genuine otyo batya Bomwe sente uzisindika. Na ya sindika antono kwezo zomu wadi. Bomwe nze iyo. Iii. Asoka nakuwa ule kumi yao. Nakuwa ule kumi. Nakuwa anti. Nsindi senenga asindi sete ziweze. Kozi. Kuba tutunulia complaining. Omuntu agama na sindika buka demo sampu. Nebutu ukabutama. Odi ya sindika kumi. Dala difference kwa ya milioni ye biri. Yala gawa. Bandi nangeche nebuza. Chitegele. Echoku vili, mulimu ne gundi ziba sindi sanga za bei nyo. Fetuko zebuweru nduku becheyo. Nenga Western Union tujitio jisindi kisa ya bagaga. Ya bagaga. Ochitege? Nene wesa angu busente buwa mwana haba butade ku Western Union. Western Union yo yesala yo ngabu wekola chi? Ngabu elabi. Ngabu ya gala. Kuba yo ya chikola buli wa mwoyi nao branch. Ochitege? Kati yo nesalanga bwerabye nenga gwesa zeta ina capacity ita mu Western Union. Ne waliwo banka gundi ezo company zisindike sente kubeya ya wansi. Botunulira za nyinzo butaji recommending nga nnyo naye. Bone bwo botunulide otunulira bajita batya jitwako zisanga Tujajidira naye bo waliwo endala eze sente ntola bazimanyi bo benyine ati bo bazimanyi nga togenda kukusala sente nyingi nyo ne chikuru bo benyine babere basalo kusoko kutegera exchange rate eri etya sente tuzigula tuche tuzunda tutya tuziguze tutya batuzitunze tutya abasinga tebetegera kwozo era babiteekako dola bajigula batya nale mwalo jinyonyera ntibambadde bansa sudde sente zange zizino njaga kusindika milioni 2 nebwe mbanzi sindika sente zino nziguze mekeza Uganda muzino kubaza nyina mutatero bimbuza banja lyonga soko nkebelele kawo liyali jidetya smali ya tunde tya muzino olinga taso agenda ku Google kwolo chibako atenda update oita zagenda ku Google na ateka munti 1000 riyalo
to Uganda ni shilingi. Banji bakoze nakola ne miyaka 5 najimala funga tamanyi. Ninebuza. Yala babulabye zitu se Uganda zezo. Babidwe kwera ku TikTok. Se babulire kubera ku TikTok ne. Eh. Nembyo lima magazeti babifa. Se babisobola kubikola ki? Kubitegera. So bandi badenga basale nawe muntu nasoka ategera. Hey. Sente bazinsa sude. Before even inga sina zisindika. Hmm. Na ye zitegeza meka muzino. Chitofu. Ulumane guramu ye jia kuteka kwa wali sente. Nti service fee. Mituwala abini mwe tano. Hmm. Oba mituwale tano. Kubanga buli sente zo nabazi we mitendela. Okusindika kubanze na sindi sanga nyo mane guramu. Hmm. Okuvira dala kulu nusuwe mu. Okutuka kusemba yo. Paka kukakade. Ngaba sindikisa mituwale tano. Hmm. Chitegele. Ne jojo kaba soka. Nibakulaga service fee sende zuzo zisindika kumane gram. Nezitegeza chino. Nekati wana uba kuata sende zo nebazigata. Mm. Na kuata exchange rate. Na zigata ni service fee. Na kama ni sende zo nabazite mienze mtu omu. Mm. So babiriba sale no kuwe tegereza. Ate no kuwe wala nyoko ze sa sending company. Eze money transfer company ze bay enyo ze batasobo. Kati mwinga mwe ya wachikida wanabana. Mm. Government mwijigamba chini. Kwanga wanabana, they keep bringing in money. Lwaki sente za fezi teme wawezi tu? One, feche tu kubiriza bana Uganda, ne government. Mm. Government wano yesingo kubede nsari kati? Anti kati one, chengu gamba. Mm. Batekewe nkole yawe. Ya government. Ya government, baveku zaba zungu. One, banks zino zineza wano mu Uganda. Mm. Ziverina matavi yeringa, iso buro kutransferinga sende nizizizeka. Lwaki, zino sente zilaba. Zona lwaki bazisalabu webatio, ne exchange rate nebeira ngantono. Inti abantu banira sente zidda wabwe. Ku banka zone zisindika sente wane Uganda gambye ne offices tezili wo wano kitofu. Okitegeera. Era se banka zino zonna za Abawarabu bebazidukanya. Company zino za Abawarabu. Sente rabwe bagamba nti kati Uganda tukatujwe exchange rate ntono bosindikira wano busente bwa mwetu bokutunda kitono katubanyagulule. Katubanyagulule. Alenda kuzotu bafulumye nyo sente zawe. So kati kubiriza banka za wano kubera na branches eri babenga aso kuimirira eri naola ba abayindi wabaine za wano aha ngabola ba abayindi webaina wano banka zawe techirina njawulo nyobwa aba banking de wano ba uwe oba India mchitegera so kati ba abayindi ba chimanye ngeri jibagasamu kuba abasajja bano ba maloku sasura sente ozikola kati ne bamanya kati ogenda zitwala wamu Katuziteme. So abana baabane nyanyo government ya Uganda nenga techina mukono. Okay. Ndi wabula just ina bugayavu kulaba anti lwaki techenyigira mukubera yebesi. Kutasa bana. Hii. Kai, ensonga tusitegedde bulungi nyo. Okusima kubera ku TikTok omuntu alenga obudde TikTok si tujibagana. Netwala obudde omanyenge jibagatta mu sente zino. Omanyenge jeso transforming amo 10 miliyadi ziri meka muli mebera ngawe mutyo. Funanga obudde munda kolaba ku sente. Kukatari, nizewa semania.